mukyala Giradini Sali PS wa trade ono gwayogeddeko webale kwata ababbi ababba ssente za cooperative nga mulimu n'ababaka n'agasajja agagala okweddiza ekizimbe kya Farmers House tukimanyi tyagabbi gano ge gamu agagira atusa mukulu Museveni ripooti ya mukyala Giradini Sali PS wa trade yagabbi agabba ssente z'ebiina by'abeegasa eza cooperative ge gakuma mweno n'omuliro mugayole kuliko n'ababaka ssente za cooperative mabega saligenda Giradini saligenda of course ffe tubimanya naye olw'okuba nti naawe gwosavinga munamufaanagana tajja kugenda Sali busuulwa mubuuze nze PS ali kirini ensonga lwaki alwanyisa ababbi kakati buli wolwanyisa agabbi yalwanyisa agasajja agaagala okweddiza ennyumba ya trade Farmers House n'agabbi agabba 65 billion nalabye nga gwe mutwe gwa New Vision ago galina okusitukiramu era nze nkwebaza nze ng'omubaka wa parliament abakyala batono abalemera ku nsonga atukolesa eddakiika emu nkwebaza abadde batulaba njagala kwebaza jjajja Ibu South Africa ali Mawale mukulu Kawuleza ne Mutyaba ne mukulu Kamya mwena muri South Africa mwebale kwaniza president Mawale linnya lyo sebo ali nga nawe Bosuulu noli ya Mawale ali Mawale olwo Luganda si Luzungu sebo mwami muwawe mutukula mukulu Sega we South Africa ne Sheikh Rutu mukulu Amote Kakumiro chairman Mutibwe Ekibale wali ewaffe Kasa Ngombe n'owekitiibwa Nanjwenge webale kutulaba ne mukulu Asumani Semboka kakati omusajja omu yafuganga Panama bamuyitanga Noriega we yajjanga mu kuteesa n'abakulu abalina okukola emirimu Antonio Noriega Manuela yajjanga ne Jambia mu lukiiko abakulu bamuje ti sebo gwe president n'engalo wakibulu ojja mu lukiiko jja ne Jambia agamba ekindeetese Jambia eno nze mmanyi kyenjo okukola oyajja okuzanyira mu project za government buli omu yajjaga ne ripooti ng'ate nti Moriega ayinza omutema ejjambia naye Moriega wa wano bwawulira ssente za pineti zetumweza amalwaliro 1.5 trillions ngeza asirika tuze kulwanyisa corruption nga tubuza mukulu Museveni nti ssente zetwakuwanga parliament 1.5 trillions ndoza ze billion omutwalo gumu kitundu 15 gumu kitundu zetuziwa mukyalo ono gwe bazanyanga akagologosi pineti zonna basirika kye era ekintu kyasigala kakati nabino ebyekampala bano mpulidde babyogerako bano tebalina kye basobola kukola ku Kampala soko tunuulire mu maka gaabwe gye bava bonna eyo omuntu n'ayitaawo nga ennyumba azimbye wali eringa wooteri naye ng'ekkubo lyayitako lifaanana nga bwe lifaanana abantu bemwawa obuvunaanyizibwa okukulembera ensi yammwe tebajaagalangako balyamu buli era ensonga lwaki n'otusanga eddwaliro we lifaanana lyonna nga lyonna likulukuta amakubo gano kuba tebasobola gakola kubanga projects zaabwe bakimanyiira nti bannansi abasinga mubongoota era abamu babalowoozesa nti Museveni bw'aba taliiwo Uganda ekoma kyova olaba nti tulinawo minisita yeetegeerera bonna bw'abayita gundi kwatko peni wandiika sirika naye tomuwadde yange tomuwadde yiyo genda maaso malirize wano kizibu nnyo minisita asobola okugenda mu kakiiko n'awabula Museveni yeeyisanga Katonda my boy my girl essente za gavumenti zonna zetumwa be bamanyi ekyo zikolamu mwe temulaba abagende wasali musale ne muvunama n'osayisajja kkulu liri wali livunami nga tusobola kubuuza onaani gwenziza ovunamiro kima ssente nosanga baminisita bonna basimbye olukalala nange empanda akeddusu tuyambe kakati eggwanga erifaanana bwe lityo mwerabire ekibuga kyammwe tekisobola kuterera tewali projekiti esobola kukolebwa mujja kunenya Lukwago munenye Kisaka. These people come with the intention nga bwe twabagamba nti omubisitaani yajja okubba okutta n'okuzikiriza Kampala tebamulabamu yadde mujjudde ebizimbe byabwe kuba bo bakeera enkya ne bagamba after all Uganda eringa projekiti zaffe tubbe buli omu abbe with the commitment tunyagulule tuteekewo n'obugologosi kibo njagala kumaliza nga nkwasa inginiya kino kyaffe Kyagulanyi gwe mutulugunyiza namba mu abaserikale muntunuulire abasuula mu biyumba ng'eby'embaata ng'oggyeko akakundi k'abali ke mumanyi gw'afanda osula mu kiyumba nga kyambaata
ono talwanirira famire ye Kyagulanyi mugagga n'abaana be naye alwanirira gwata afuna emitwalo 43 buli mwezi ng'akutaasa ku basajja gibadde 38 emitwalo gibadde 38 nedda likamwongereza oyingira muddebwo sirika gibadde 38 anti ngenda kuwala sisinsibule kakati bafuna 38 dereva wa gavumenti afuna emitwalo 21 buli mwezi bano nga muwulira buli project ya gavumenti zonna ssente bazikunganya n'olwekyo leero basobola okuba Kyagulanyi ne bamuyisa mu nsi ye kuba bano tetubasuubirangako kutuyisa bulungi kubanga boogera they captured our country bawamba ensi yaffe n'olwekyo se Mukama maliriza kuba njogera Kyagulanyi ng'onyiiga wenjogera ku Kyagulanyi naye nzikiriza maliriza nina nyiize nnyo kuba omwegedde emirundi 73 sebo tewampadde n'eddakiika maliriza nayo kale bagaye musokulu olwaleero Kyagulanyi yeetooloddwa amagye makaage bano abawamba ensi yaffe bali mu bitanda babiwanise ne bakazi baabwe n'abaana baabwe era bakuumibwa n'emmundu bwakuuma emmundu n'otemula munnansi nga bano batagetinga omu ku omu n'obajjuza mu makomera ng'abaana ba Nuupu abajjudde makomero lwaleero be muwambye n'abala be mwawamba ne bawamba ensi yammwe ettaka lyammwe lyonna ne balitwala lye batagetinga lyonna balitutte ne bawamba obugagga bw'eggwanga nga mutunula ne batandika n'okusalawo nti ono munansi bw'akomawo ewaabwe tulina kumuwambira ku kisaawe ky'ennyonyi ab'ennyonyi eyo gye yajjiddemu mulina okwetondera bannayuganda mwakonaivinze ne gavumenti ya wano nti ennyonyi yammwe balina okuwambirako abantu baabwe ku kisaawe webale mubaka dakiika eweddeyo mukama wange onsonyiwe abantu baffe ab'e enkya waliwo okwekalakaasa ukkubo lino live Nakaseke ligende ekapeeka magagata kyasala n'olwekyo abayuno anti nkubuulirako nze seekalakaasa naye nkweba Nakaseke bategese okwekalakaasa abayunula mukole ku nsonga eyo ku ssaawa 12 we ziwerera ssaawa 2 anti nze ntaasaba mmotoka oyinza okuyitawo ne bakwasiza endagamba kwekalakaasa tebakungira wano kwekalakaasa gamba mugende musinga n'abakulembeze mujja kulaga obutali bumativu nti abantu bagenda kulaga obutali bumativu bwabwe naye gwe wa takisi ng'oyitawo ng'ab'e Nakaseke balaga obutali bumativu bwabwe engineer webale nnyo webale okulabula abantu Ssaabasajja Kabaka njagala